A papa waliwe nsonga abantu bajogeddeko wano wedda sinabajireta naye nabayimbi banneera bajogera nnyo bagambo bayamba nnyo bafaako nnyo bakiki wafuka musumba eyo gye wagenda siri musumba naye nina ekiyuza ekigamba nti musubbaawa tegulina kyegufiirwa nga gukolezeza omusubbaawa mulala musubbaawa gumu gusobola okukoleza emirala mutwalo sajja ono mugezi so oli muyambi kubanga yanyamba talina kyeyamba Timothy Kizito teyansaba yadde omutwalo gwa ssente ate nakati bwe ngenda ya Boston ne musanga ate era still mpita maisana nvugana twala nangulira biki byonna ate yennyini ate yangulira so kakati bwe kiri nti yanfuula kyendi talina kyeyansaba kakati nze ndowooza kubanga yangamba misaki nti wanyinze ky'osobola okunsasula mu bulamu nti yamba abalala abantu bano boyamba bakujjukira ebintu ebisinga tukolera Katonda ajjukidde bajjukira kirungi naye oli ne baba tajjukidde era baba tajjukidde ku mumwa naye mutima abajjukira so kati ate ebimu si buli kimu kyetukola tukola kutusiima gwekola tomanya oyinza okuba nga ate oyo gw'oyambye leero ayinza okuba gwe talina kyakuyambye batakujjukidde n'ate nga tomanya nti ayinza okuyamba muzzukulu we oba muzzukulu we ayinza okusinkana muzzukulu we emyaka egijja nga mwene ku nsi mwavaako so kati ebyo waliwo ekintu ekyali kituuseekoko mu bulamu bwo ne kiba nga kyali kyakumenya nnyo omutima like mujjana yokoza olugendo oluwanvu tetuyinza kumalako yes ebyo bingi naye nze ebiseera ebisinga nanye ekiyoza ekigamba nti atayogera teyejjusa kati bwe nkifuna bingi tufunye challenges nyingi naye Katonda yanyamba ekintu kimu nti kati nayiga how to compress ebyo biba bikoze eki ebiba bizze ate omuliro teguzikiza muliro muliro teguzikiza muliro n'okudda wano okwasanguza nti gundi yankola bw'ati olumu tekirina makulu so kati bingi gwe ky'obamanya nti challenges nyingi nali mbaddeko heartbroken emirundi ogutali gumu naye olumu ekisinga okumenya olumu oyinza okuba n'abantu n'oteekamu akatono oba akanene k'otaddemu kati ate oli bwaba nga bw'ogamba nti omukyala nga badde mukyalawo n'anoba ate mukunoba n'alaga omusajja oyo awunya akamwa omusajja oyo awunya ebigere kati n'ogamba omuntu nti gundi akamwa ako lwe badde ne musajja oyo akamwa ako nga tolya bwe kawunya nga n'ebigere tolya bwe bikola ki kakati golooza abakulaba banamanya banaagamba otegeera oba totegeera okitegedde otegeera gwe kabosazeewo onasigadde taata w'abaana bo muleke asobole okusigala mu mbeera esobole okulabirira abaana bo okitegedde so bwe njogera bwe ntyo kiki nagenze lumu njogera nsabika nsobola okusabika omugezi n'ajjamu kyakolanajjamu kyajjamu omusajja muleke mu mbeera ng'akyali mukwano gw'abaana bo ng'era naye asobole okulabirira abaana abo tosajjula nnyo tosajjula kuba tomanya oyinza okubouncinga back twali tubirabyeko ogenda ate n'obouncinga back kati bwobanga tewayogera bingi olumu kisobola okukuyamba oba olw'okuba byewayogera byali bingi kiyinza okukuleeta okubeera mu mbeera embi ng'otya okudda awali omuntu eyandikuyambye n'osigala nekikunyiga ng'olwatukagiro nga hanaye omusajja ono gundi wano misaki kino yandibadde akisolovinga ne sijja olumu ego n'ekutawaanya oba okutya so magezi gempa abato bafa kambuzeeko bibuuzo bibiri byokka tugendeko mulima tukomeo tusibule otubuulire ku konsati otubuulire ku contact details tukujja wa biki n'ebisigadde tubulako nje naye ebibuuzo byange bibiri wano byesandi agadde ogende nga tobinzizeemu okoze erinnya you're one of the celebrities betwine Uganda oli musajja w'amaanyi era bw'oyogera mesaji temakuba tewali ajja kukubuuza nti yaani waliwoko ebintu ebikuli ebintu nga okugiddwa lwa linnya ly'olina kati baloke ebintu andibyagadde koze abayimbi abamadda wanagaba ne sikyasobola kuyingira mu wino sikyasobola okugirwa olw'erinnya kituufu kwanza ndi musajja mubalirizi nnyo kati naali agadde okuyimirira ku nsawo y'amanda oli mugambye nedda tonseera naye kati sisobola bakuseera buseezi wa linnya taking advantage eyo
Sirumba front kati ato bando nebo chiteka munti rumba kaya nako kati atena eba ambibu agenda agenda nawe semakula chimuli mugongo semakula abagenda is my dad no he's my dad he's my husband he's my uncle he's my yes kati ato agenda na chorumu na ine chimuli arine chimule mese roko la shi Aba famire. Kati, kati rumu chovola nze, nashigama kwa mshahara wangu. Eno kusoka yalita chitekide, ni uruva miachitekide. Mungu na baga nze kanze celebrity makagano. Mwa walala temuli. Chovola banti, sijira nyonyonyo kubala ganyo nyonyo buli wamu. Luachi, nangamba, why? Konze chintu chilichimu njagala mtu venga tu China room of bargaining. Tuwenga tusawolo kubargaining ambintu yunga. Efe nabwe tunabanga, tutuja kukula akulana. You know? Tetuja kula kula. So, ili nyari nori ino lumbe bine. Walu wano omu kati tufuge motoka. Omsajja na jana ajira. Nakubule motoka yo. No, chena bine uge nibu sajja gwe naga. Nibaga misa achinawe. Ako kakulubu deko ka. Ako kajise wati. Tegera. Kakati. Ili adala ngu msajja koze bubi. Na yata inga unoji raja ganti. Tuwa wasente. Tuwa kula vichi. Tuja kuyomba. No uzawe ndavidu wabu. Ngoogena rengo. Oli na kuchoko zanzi, walua msaji ya mpe mula kwe biadala. Ngandi no mwana wangi. Na mpe mula. Kati mbutu ufunga, wemba semakulo li atari muyimbi. Nani jala kuita modirisa. Ochegedi. Ngende mnambo mkwato msaji oyo. Na hei kati atenga misa achisemakulo muyimbi. Taina kolecho. Ochegedi. And ichintuwe chateo lumu chitukumira mburu myobunji. Tulumu tuine bintu ebitulume nnyo ne tubikumira ku mitima kubanga otya abantu banagamba. Nti tubera nnyo mbulumi obungi by the way. Nobera mbulumi na enga bono yogera bayinzo ku miscotinga, bayinzo gamba echa chogera wakubono, chovola abantu olumu batutaminga ebintu byetutali. Omusajja oyo mubi ayina omutima omubi wano yagirana nenga tojja kuvayo kwewolereza kubanga bono jjo olumu okwogera amazima ate oyinza okwono n'ebyonoone so kati kituufu kyo bitukugira olumu Okay papa kansembi kino tugenda ku mulimba tukoma otwogere ate ko biki ebyo tutegekedde maaso eyo kituufu ntino abayimbi tubeere eno mu kati industry ya music yonanga bogira ba tuina mu gospel fraternity secular fraternity ne ati tuina mu kituita music like yo nayo na music Chitufu ntino abayimbi bali abatayimba nyimba za kirokole okuganja bakufuna mu kusawula na mu masabo na chi wali obulogo endoza ya abantu ndoza ya abantu ndo in fact si ndoza ya abantu ndoza ya banafu ndoza ya banafu mwe mtu omunafu anonya nye songezi ezimuyamba okufuna defense mu bwavu okuba anti no obunafu bwa sawula ku defending obunafu we Baleme kumuzula anti munafu so kati ayino kuyito wa bayino kutuma manyi go bayino gatuma ekintu kyonna Ochegedde. Bwala bango susema kama kati yo dogo. Nakoze bwatu. Kuba ngatula byo tunyumiza story. Andabira dalala. Nzi walu yaga Illuminati. Ila bisere bayogera Illuminati. Kamilion Illuminati. Misa Illuminati. Bodi Illuminati. Nemugamba don't worry. It is just a matter of okufune G. Ngabe bagamba nga simanyi bagamba nga nti bofuna simanyi funa amajo ba bili oba satu. Tufuna amajo ogenda mu nyanja. Nemuka kati wacho obonyabo nya family yo. Gende funa G. Kwate amajo abili ogere mu nyanja family yeterere. Abantu bagende ulaya bakoleyo so ebintu abantu abamu bunafu wabwe batawanya okitegedde bunafu bwabwe bukola ki yimba buyimbi tosobola kuloga luyimba lubine luba lulungi lucha nawe nsonga nkulu singa bwe kyali bwe kityo singa fenna fenna twetani dedogo singa sina yo nyimba zitatunda kwenye zo kwange nyimba zange zitatunze nyinji okusinga ezitunze nga mumanyi tono kunyimba zange nge yezi tatunzwa chi saziro gane zitunda abantu bakole nnyo bakole ebirunji ni balowoza kola kole cha abantu che bagala yimba ekikwata ku bantu toyimba chikwata kugwe bobanga chikutte kugwe find a way of generalizing it which fluent chiri as in chiri general chikwata ku buli muntu yenna ne buli lwoli gamba nti nze misa akisema nenzi jani nga mama nakayi wange mama kati abantu bajja gamu nayi musajja ayimbye nakayi bibye bibye musege dero limba tebajja kulufaako okay era nze waliwe da nga nakalandi ko kuyimba olu musajja eyampa bambi simujukira na ina radio mu kwinali
Yanku bila bisele bionga tuimba nye nyimba. Oh, sembe, oh, iva sembe da, rita guma, kubana sarawo mbe nawe. Nga bulu imba, benita. Usaji nanku bina kubesimu nga yuwa kubesimu. Naga, misa jintu wanji. E nyimba za mwenunji tuza garanti. Nekati mtu wa moru mwobu zivu, konze vutia. Tanti kakati ugina noja no imba anti, rita guma. Atenga mchala wange ye Sofia. Kati nga kaimba sobola kamu waja gama anti ate. Agumpaka Rita. Katuwa chita mtu wakira nga woga hapu fende tuwete ila wama nyaga wa chara wa fi. Since then, sada mku imba rinyi ya mulu imba. Nsonge yonkulu. Kwa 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 uruteka munti uimbi inti Sara. Chite gezo uimbi deba Sara buka no uo. Kakati uriya ina Rachel, utajia kutuwa la uimba ruwana Sara. Sara, Rachel inza lumbuli na mga seba ni Sara guwaya gana. Mujane yeno, jemubade mbibina, igozi, goldeni, michi michi. Na uli la konti oina buoyita. Kalibu nani zinabalanga baganda. Na uli la konti oina buoyita Hajaruna. Mutowo, mkubu. Ya ina buampita. Ya ina. Ya ina buampita. Ya ina buampita. Mwanyi naze. Mudako bagwa akuntano. Ya Zara Haruna. Akuita koja. Ndi koja. Mwanyi naze Margaret na batanzi nambi. Mugenzi ya fawambi. Ya Zara Haruna mbiru. Wow, ndo uza kati echo chitegekeza bulungi nyeriyo. Okay, kati papa chichi chechiri ku kati muntu otutegekedde chi. Otsokera danjala kwe bazabantu abasobodde okuja ne bawagira mori nantume. Muina che mwakozi mu che mutamanyi. Amanyi na kuzino abantu bageza waluwo abanga binagambi oba mafia bwaze mu industry politics mungi. Waluwo abageza ko okwagala okufuula nti Afropop, abamubogwe bayita band music. Ntitacha aliwo no wafe gwe tuyimba ntacha ina bageza ulaba ulabanga ne airplay era ulabanga tu struggling okufuna airplay by the way. Olwensonga nti waliwo abageza ako kuchitundo kutamya abantu style ya music yeyo. Okitegedde. Naye soka kwebaza abantu abawagira David Utalo kuba style mwali. Je nyimba yenyini Maureen Nantume yabadde answer nungi eri bibuzo by'abantu bangi mwebale nnyo abaze ku club obligato abaze echengera na abaze kasangati era tubagamba tuchagenda maso no music wa mwajo kuyimbira unyumirwe no mulala nyuma sigama ntanyuma kwa form zo gwa face kuba balala mfufu wabula tubeerewo buli omu abeere side ye pozi nechirala nimba tegeza nti ate nange mugomukaga olimbo olwo bwagamba ogandu nchinga every wow. After 2 years nja kubaletanga yo concert nasemba yo kubaletera toti ya bigambo my journey toti ya bigambo kakati eno bwagamba experience my journey episode 2 ngendo kuleta ku Hotel Africana nga 18 June mwaka guno luimbo lwa bantu balwagadde nnyo nyo ne wano balwa fact mbadde ndudde okuyimba luimba ndi bangamba concert yulimbo lwa yadi yes kwamba desi chakola nnyo concert sinyo nga sichana abantu demand ya susi nange ninda banga chetagisiza anga 15 tugende mukono Colin Hotel 16 tujja kugenda Luwero ogo na tuli mwezi gwa mukaga gwa mukaga nga 2 mulumu tujja genda ku Zebra Sport wali ekira njagadde abantu be wafejenza na bategereyo jja bajiba balabe ku kintu tugende ekyotera nga 2 mu 2 abiri musatu tugende ku Maria Flow wetu jjo ku kimuzikira okay kati papa abamba ine bibuzo bingi na endo za katubiunze kenga oba wadde contact details ko abamu njo dinga cha golden band bingi njo bili wano na eka tuunze kenecho tumirende ku bantu tusibule kakati ngenda kamba we simu 0704 942 353 tujide mu komzai 0704 942 353 Okay. Ibamuita Judas. Sobola nenda la nyingi naye ajabangu ilo kuntu kako. Mumukubire kulwe kibuzo chonna chemwagala. Ajja ku bintu sako tujana bawa contacts endala. Bosobola gena ku page yange. Nonya ku page yange noja Facebook na bichi. Noja nombuza ne nkuddamu. Byonna byagala okuddamu. Kujoininga chetagisa cho kujoininga Golden Band. Discipline and talent.
first priority. Na chinga no zaba kubesimu obona obibabu zebyonna. Tandika na kutumira tandika na Dr. Serwada akuhomerwa nyo. Njagala kutsoka kwebaza Dr. Serwada munange webali kukiriza kunchya zako wano ninyumya ko na abantu webali kukiriza mbyenkola. Kubanga mnanga abamu batugobere bwe abantu abamu batugobere bwe kakati mwami Serwada akoze ekyenja ulo ninako sijja kuogera anti wa nini nako nga nkola video yolimba kankutendereze ninako inagenda nensaba omusumba nimuga saba kolera ko wano video yolimba nokulya na alulya naga ama bayimbi bensi mugendeli bayimbi bensi mune inagana na atugoba ninga onanga abantu be abantu bekomya Yesu bagala muri ayeboka Yesu munene kusabangi so musumba Serwada webale nyowe bali ddala no bali nokuma ekifo kino okututerawo emikutu gino mukama akole byonna byonna biwanditazo kukolera mbulamu obwo n'abakulinanye njagala okutumira family yange nga ntandikira ku mama wange omukyala Nalubega Mariam n'omukyala wange Sara Nakai n'abaana bange bali kusomero tebala bakati bali kusomero bali mukusoma mbagala nnyo mwena mwena ntumira baganda bange mikwano gyange abafuka baganda bange mu music industry mwena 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 nga saudo babano yes. Bambi mbagala nnyo mbagalira ddala wabula mbasaba yakantu kamu olunaku oluli changa abayimbi tuyina roof emu nga tuvaamu eddoboozi limu nga tuyina umbrella mwetwegatidde provided kumaifu uli omu alinga ina wakabaka bwe so kati naye bwetulikiriza ntugana tufuneyo ko umbrella mwetuli fenange ekigambo ekifuluma kiba kimu tugenda kufuna emirembe government ejja kutuuliza byempowering corporate tujja kuddamu tufune respect jetuyina okufuna na yeje tunakoma okubanga buli omu aina ego ye mungeri ye musaidi ayagala kwekolera byeyoka abantu ba opportunities bajja kutaking advantage but use them okay.